Eza chenvu zisule wo Enyanya zange zentunde myufu zamva Bengu zabo bebaza gala sibya mpaka Eza chenvu mbuzi bera mwebi ukamunda Lola bieno kubampagira migo nampi Lwa kubane nyanya Abaguzi bagula myufu Jajale kaba mpesente Bantule kaba gule byabwe nyanya zo zikoze yero bosiko nyanya zo zijude mubiuka zange myufu ziri ku market era abantu katezo zebagula nyanya myufu bosika ziwoma era nababa zagala baleke nyanya zimpalanya myufu zimpalanya nze ezachemvu zibamwe biuka zisule ona ode kubali nyanya zimpalanya myufu zimpalanya nze ezachemvu zibamwe biuka zisule ona ode kubali Nyanya zo olumu nze nkulaba ozigaba eri mu bantu bange n'otomanya nti nabo nno bakoowu kubanga ennyanya z'enfu gwe nkulaba ozigaba ezange entunda naye emyufu kyekyo eza yero zibamu ebiwuka mu ndeero okuzeesala nfa booziwo bagabira ssente n'obatuma okyawo ezange eza yero ezo za bwereere ab'emyufu obakubanga nte Enyanya zo zikoma misiri era ky'obomanya zitama abantu emyufu zo zibunawona era nawe giroze sale enyanya zimpalanya emyufu zimpalanya nze eza kyenvu zibamu ebiwuka zisuulewo nawo de kubali bakudduka lwa binyanya ebyo bya yero bibeera bifunyo ne bwoba wa bya bwereere bantu bakowu era babisuula ate nga zina emyufu ne bw'ozitunda abantu bazitwala ennyanya emyufu nnungi nze kwensibidde eza yero nziganye bibeera bigonvugonvu okuwunya ate nga bifunyo ebinyanya byo gwe bireke